Kale nate Bad Black azemu okulangirira nti agenda kubanga kola embaga eyenja ulenyo mu masaho amoli agafuluma mu nkambi ya Bad Black galagate na boyfriend amanyikidwa nga Asha watekateko kole okuba embaga. Ekibuzo kiri nti Bad Black bwana bakubye embaga nga bamwasiza embaga entongole ku myaka asatu gyaliko anaasobola okuva ku bwamalaya n'okutunda akaboozi n'asitulinga eri omwami we. Ekyo kimu ekyokubeera agafuluma galaga nti Bad Black asasula abavubuka ab'enjawulo okumwagala n'okumubeererawo ng'omu ku bo yono Asha asasula omusimu buli wiiki na buli mwezi ezikola ng'omusaala okusobola okuba ng'asigala alina enkolagana y'enjawulo era wakati we n'omwana omuwala ono amanyikiddwa nga Bad Black. Awo tuli katusogedwabe oba embaga eno eneebeerawo oba tebeerewo. Bad Black y'omu ku bakyala abali proud of omulimu gwali okubeera nga yeetunda era ng'ebbanga lyali abadde omulamu bwe abadde nga wakwana ono n'oli yeebase n'ono yeebase n'oli bw'obala omuwendo gw'abasajja bakamwebakako nga bamwebakako due to money tosobola kukumalawo bayitirivu nnyo nga bw'okiwulira era ddala ddala bwe butuuka guli. So Bad Black bwana tugambye nti esaawa yonna a time from now nti yagenda kuba akuba embaga abantu beebuuza anaasobola okikuba oba taakikube. Ekyokubiri bw'anaaba akikubye omulimu gw'obamalaya n'aguvaamu. Bad Black alina abaana ndoza baana balambirira ng'omukulu wa myaka 8 naye nga buli mwana almost alina kitaawe era ng'ekimutuuza nnyo okubeera ku maketi kwokubeera nti jekkiriza muti ye proud sumbiveeda era nga bw'atyo ennaku zinanzana alina kyadivokati ngirafu ayagala omulimu gw'obamalaya gufuulibwe official mu ggwanga wano gubeere nga buli muntu asobola okwetunda nga bw'ayagadde nga bwe kiri mu nsi endala nga mu Indonesia, Brazil, Philippines n'awalala obuntu asobola okwetunda nga bw'ayagadde ekimu ku kimutunze ekimufuula ow'enjawulo. Mbonye nga mtu gobelela, zewa soa ipanele.